Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Obuzibuina ndi buli bumu nakugamba Victor abakazi bajje kukuwa batwale ewaka ne wagaana bwena batwale ewaka omanye ekyatuuka ewamala n'obatwala nate nabyo oba byayonoonekana bwonoonesa simanze ebbanga lye mbaddewo emabega awo nga buli mukazi gwe aneesamba kakati wali akawala oba nakakunyumizaako simanga kaliwa kati akawala kasoga nakakugamba kati eyo embeera yonna yonna entuukako nga nkugamba nti nno embeera eno jjejjako olwo nfunyeemu ekirowoozo kigambo oba waliwo eyantega ekintu n'enkibuuka ekintambulirako nga njagala kakati nfune akakazi konna konna ngezese ekintu ekyo oba nsobola okukola ki okukyejjako nga nfuna akasoga akasoga nga tukkaanya bulungi nabigambo ebisagala byonna wabiŋŋamba mbijjukira naye eyo ye yali enkomerero ya buli kimu kaakuzi kaaganiddeyo waka wa buli kimu nekyesumulula bwekiti kamikisa nti simanyi kikalimu oba kyekyali ekiseera kyange ekintu kimpeddeko ebbanga lye baali bawadde kino ekintu okumbeerakobonabonere nga kyonna kyenvuddeko kyonna kyonna kakati akawala ako nga nkatambula n'ewaka naye ekyatuukawo muganda wange mala okulabako akawala nga buli muwala n'omuwala gwe nali neeyogerezaako nti oli otya nga naye ankubira essimu mukaddako kennyini nowe mpita buyise ku muwala bwe nti nga simubuuziza nga naye anyim ngaakugubirira Victor ki ekiriwo oli otya soko gye tulabe ekitegeera kati embeera eyo eyina engeri gye mmazeeko emirembe kati obukazi obwo bonabona bwajja nebukola olunaku lumu ne bujja ewaka ngaomusoga gyali nabo ne bujja bonna ne bajja ewaka nyalinaawo abakazi nga 50 nga wali mukweyagala muganda wange kweyagala ki naawe gwomayo omukazi asooka najja owokubiri owokusota owokuna owokutaano 20-25 bonna nga bali mu nyumba ekyo okimanyi bulungi tebalwanirayo sooka ti semwange ekyo kyembadde ngezaako okukugamba nti kale singa nnasigalayo wali ewa wali obonaabonera ate obusigala eri at least ofundako ne wano ate kino kimumazeeko emirembe mingi nnyo kugamba emirembe gikumazeeko emirembe nnyo
Dako. Atentulewe walala mama. Siriyoche. Sira bulungi siriyoche. Ndi bulungi. Ngate wanzirira. Kubi wambuza kubyajjemba ne nkubulira amazima. N'ogamba ogenda mubuuza naye ate tewanzirira. Kyokka Kyube, amazima gali nti natyamuko. Ng'ogyalabamu ng'amba, tandike ntya. Omusajja gwe mmanyidde ebbanga. Tukuze ffenna. Nkitegeeza. Nintandika omubuuza ebibuuzo ng'ebyo. Ku bbanga lye tukuze ffenna ku kyalo, siwulirangako wadde akantu konna ebikwatagana ku ebyo byewammanga. Lidia. Abantu nabamu nga bali smart. Oyinza osanga ng'efamily ya Jemba bonna nga bali. Naye nga bali smart. Nga tewalina omukukyala akimanyi. Anyways, nze nkubedde benzi mu maka ga Jemba by'otayinza na kumanya. Naye ojja byerabirako munnange. Oyinza okugamba nti n'oba nze njagala kulemesa naye nga nze nkulumirwako nga mukazi munnange. Anyways, n'ekirala mbadde nzize kusiibula. Nakwebaza munna ebbanga lye munkuumyeko. Ndaba nga sisobola kubeera wantu we batanjagala. Lidia, sawa yonna ngenda. Sooka oyineko Kyube. Mbadde mmanyi ebbanga lyonna ekibadde kikubeezanga wano kuba nti tolina gy'obeera. Kati w'ova wano ogenda kuddawo. Era munnaye sirina gye mbeera. Oba ensi entwalawa, oba enantwalawa. Nkooye okubeera n'abantu nga nninga ekizibu. Omanyi okubeera ewantu ng'olinga ekizibu. Nga buli omu takwagala. Bikooye. Oba ensi entwalawa, oba wa. Tolina wakubeera. Ate onkwasizaamuko ku nnaku. Ate sisobola kulaba nga mukazi munnange abonaabona okitegeera. Ate ne nkuleka ogende ng'opaawo. Kati omanyi kye tugenda okukola? Ngenda sooka njogereko n'omwami wange ono tulabe oba asobola okwongerayoko ku nnaku nga weesootinga. Nga neyanziza mukazi munnange. Teweeyanza mwana gwe naye. Kyonnina okikola kuba munna era singa abadde nze. Sisobola kukuleka n'otambula n'ogenda nga nkimanyi bulungi tolina waakubeera. Owuuyo obadde wa Damali, obadde wali, kati ove wano oddewo. So, tofaayo. Ngenda kwogerako ne mwami Jemba leero, tulabe oba asobola okwongerayo okwo. Kitegeere. Kale leero, ngenda kwogerako ne mwami Jemba, musabe akwongereyo okwo ku nnaku endala. Kitegeere mukwano. Kale mukwano. Naye. Kyube, njagala nkubuuza ekinene ekibuuzo omuntu agisanga. Kikyo. Ddala by'oyogera bituufu? Ewaba Jemba basezi, kuba ekyo ekigambo munnange kinene. Lidia, olabika tonnakkiriza kubanga tonnalabako. Naye olunaku lw'olirabako, ojja kujja ongambe. Gale. Jemba, obwedda nkunoonyeza buli wamu nga sikulabako. Otandisejja okunnoonya ng'empiso. Nga ninga empiso nti mu nnyumba egenda kubula awayabuze
oya kuguddeko wansi wantebo basi. Ah, gw'omuntu akwagala takunoonya akaate oba obadde ombuzeebo. Naye kunoonya nkunoonyeza ebweru sikulabako ng'otudde wano. Olaba ne bwe mba ŋŋenzi wabweru nga nabye ŋŋenzi okukolwa ŋŋenzi ku mulimu era tosobola kumbula wakita okuba essimu mbwe mbadde nkunoonya gyokka Lidiya naawe. Kasita nkuzudde. Kiganya si ky'amaanyi nnyo era naye. Mbadde njagala kusaba kugendako waffe. Omutima gunnumiddeyo njagala gendako balabako. Okugenda ewaka? Sooka olindeko. Ate ekyo ekirowoozo wakifunye ddi kubanga okugenda ewaka si kibi. Ogendayo ko naye ndaba nga by'osuddewo obusuuzi. Ndaba kigudde bugwi. Kakyoba ntandikirewa. Kale. Just nina ekintu ekintawaanya ekintu ekinjagala okubuuzaamu naye. Ekintu kitya? Wenna kugamba Lidiya, bw'obanga olina ekikusumbuwa kyonna mbuulira. Kubanga simanyi kiki kimazeeko mirembe Shube, bw'obanga gw'obadde weeyaliikirira bino by'abadde akutawaanya waka akuzimbidde makaago, olwedde olwaliro mumaze okwogera naye agenda tudde. Ennyumba tagenda gisulamu olwaleero. Kitegeera? Kisoka kati siri kiki? Ekiri ku Shube. Just kale mbadde njagala kubuuza ewammwe eyo mu kika kyammwe waliyo ko abaseza abali abantu kisiti nkibuuzizaako abasezi akati soka kinkubuuza ekintu ekifaananako bwe kityo kiyinza kuba nga kikuvuddewa like wabirowoozezaako ddi ebyo wabirabyewo gy'ombuuza watu binayo abasezi mu kika kiba kitegeeza bwe kiba nga kika kyange nange embeera nedda jesi mbadde njagala kumanya kuba munnange embeera naawe ate saagala mbe nga neebase naawe ate nzukuke ng'ondiddu mmaze naye kale kale Jesi njagala kumanya mazima bambi jenga. Ebbanga lye mbadde nawe nayo na Lidiya waliwo embeera yonna gy'obadde olabawo ekulaga nti obuna omusajja n'andi abaana akwatibwa ekitambo oba alabika asuza dduka waliwo embeera ebaddewo. Nedda si. Wabiroose buloosi bw'oluwa abantu bana abazunza ebigambo abakutawaanya. Kale Justin nakiwulirako. Nakiwulirako? Nakiwulirako ate nga asimu nkuumu. Kati nange njagala okubuuzaako. Njagadde kumanya mazima. Mu bintu byonna abantu b'oku kyalo kuno bye bayinza okunjogerako n'okulowoozesa. Munange. Kyakuseera? Kinene nnyo nange simanyi nakumanya. Mbadde neebuzibiri n'ebyo okukikubuuzaamu nange. Ene bw'ondaba? Ndaba mukwano? Ekyo siina bwe nkikuddamu. Kubanga gwe mwennyini osobola okukyeddamu. Nze mbadde naawe ebbanga ddene okuva obuto obwo bwonna ne mu kiseera kino ewaffe omanyiiwo maama wange omumanyi bulungi era emigiri yakuleeta wano akati otandika otya okumbuuza ekintu ekifaananako bwe kityo mazima ddala. Mbeera feya. Ebyo byennyini bye binnumya omutwe mbeera onennamba. Mbadde n'ejjemba okumala akabanga. Naye bye mpulira nga tebinsanyusa sibiwulidde ku muntu omu. Singa ogamba nali musezi singa kyakusaladde ennyama akagirita. Owa ayinza okuba okyalinzeeko ng'olina b'olyalyako. Ate bye ndyayako ennyama ki esinga eyiyo okulabika obulungi? Ekugunywa eryeno lya wiiki n'ekugunywa eryeno n'endiryo omwezi okuddako. Naye nno toli kunnimba munyinza okuba okyogera kubeera era oba era tusobola kunamba nti nno. Ekugunywa lyo eri mu kiro nga 8 zimmala omwezi. Eka mu fridge wali ntematemako okutemitemiweeri.
Chube byonna mbiwulidde. Mbiwulidde naye kati Jemba bw'abagobye ogenda kola otya? Ate ngenda kola ntya munnange? Era nze wano nnyama. Naye kyako onnoonyaamu byange. Onnoonyaamu byange. Ozze wano onkole ki maama? Onnyambe onsuzeekokko. Tomanya. Wava wano nagoba. Nina nti nali nzizeeyo omwami wange naye biganye. Nagamba ntya ng'ogenda. Naye ate ekirungi nze nawulidde waddinganye ne Genevieve. Kaakati gende wa Genevieve akusuze. Demai tomanyi. Genevieve yabadde annyumiza Justin buno nga we baddingana n'omudinka we n'amupangisiriza eyo. Genevieve yafumbirwa omudinka. Byabadde ang'amba. Nga tebatuyita ku mbaga. Yafumbirwa omudinka byabadde ang'amba. Only that. Wagenda ku mukolo. Ate nagenda. Hey. Singa sagamba. Kawono kakubye Denisa ke bamutwala. Hey. Pale omuwala oyo. Kati abasajja be baalina abakola atya? Aveewo omudinka n'agenda n'abalaba. Kulimba ki munnange? Naye kati olaba? Kati ekirungi baamuwasa. Osobola obeererayo ddala. Ate mbere mbafumbo. Osobola. Ate wajemba tobadde mbafumbo. Jemba si mufumbo. Jemba mwami wange. Ate talina mukazi? Nemali wanobeera weka. Maama essaawa zino. Aba famire yange bazze bavudde mu America bazze for holiday. They are like six. Lwakuba sanze bafulumyemu. Osanze bafulumyemu. Kati Demali ngenda kukola nti. Simanyi. Kyo kituufu kiri nti, olaba, kye tugenda okukola, ogenda sooka odde payida. Bw'ono odde payida, bano bwe banaagenda, bagenda birawo emyezi nga ebiri ku esatu, nkunoonyeeko. Awo nja kunoonyaako nkukubira akasimu nkugamba ojje, naye essaawa zino sirinaawo pulaani. Sirinaawo pulaani. Saagala nkulimbe. Ate munaye oba nga osazeewo naakolaki? Munaye simanyi nange kubanga singa tewava wano singa okyaliwo mu mirembe. Naye kati engeri gye wagenda ogenze ne gy'ogenze otuteeyo ekifuba. Ate bigaanyi. Ate okomyewo ewange. Ate oli ne Genevieve. Kwega naawe olaba totegeerekeka bintu byo. Okitegeera. Naba ndawo ate nga ompendulira Genevieve atajja nkubire wano ewange era. Muzungu. Muzungu leero nga weeta odde nnyo kiki? Odde eno odde eri. Oli mukakkamu leero kiki? Buzibu ki muzungu? Kyokka mwami wange omu bw'ati. Omu bw'ati Jemba. Ngusse ebikoowu. Bakubbye. Bakubbye. Jemba. Oli muzungu. Neera n'ekintu kye njagala okusabayo kimu kyokka bwe kiti ekisembayo. Lidi oyagala kunsaba ki omanyi omanyi olwaire sikutegeera watabuse oyogera ebigambo ebinene.